kale no kiba kya muwendo nnyo buli lwova yeeyo mukwano gwange n'osalawo okulaba nti obudde obumu obutugabanyizaako ne tusobola okubanga naffe tukusimba ensonga nga bwe zifaanana okuvaako mu bitundu by'edduniya. Njala nkutwaleko munda mu ggwanga erya Russia tumale okulaba abasajja ab'eggwanga lya Ukraine engeri gye bavuddeyo ne batandika okubanga ssebo balumbalumba ne batuuka n'okubanga ssebo bakuba oil depot namba. No ad Ukraine ekutte mukwano gwange drone zaayo n'eryoka ezitunuuliza amatwale ga Russia n'ekuba oil depot. Okitegedde oil depot y'abasajja nkiddamu nti ekubiddwa drone z'omusajja w'eggwanga lya Ukraine. Tugenda kwolekera ebitundu mukwano gwange eby'e Kursky munda mu ggwanga lya Russia atumale okubanga negana amawulire tugafuna bulungi ddala agakwata ku bulumbaganyi buno nga bwe buze. Naye nsaasire mmale okujjukiza bannaffe ba Ever Right Real Estate abasajja bakwana ganya ku nsonga z'ebyettaka erigwa yagala ettaka eitalina nkayana erigwa mukwano gwange agamba nti ebyaddala osobodde okubanga bw'otyo oyiwawo omubiri n'otuuka okutereka akasimbi naye tekawera. Ever Right bagamba pulize ako k'obadde otereka kennyini kajjeyo k'oba otandika nako ng'akasente k'ofuna gw'osasula mpola kubanga puloti zaabwe zitandikira ku bukadde mukaaga wane nakawuka kanyande ntebe kati plot yo bukadde mukaga obango inawo obubiri genda obu depositing eyo aba kubanje mpola okitegedde kati gwabadde agamba sente teziwera sente tezisondeka ojja kubanga omala yo plot yo mukasera mpawe kaga chokanno buli rosa sula walinga bakula anti kokonyo anti ne chapo bero kirabako osasula bula bane ku chapa kino ogamba anti kale mama kanzi no nye kale nanole kitugamye tigenda bakuyambe bono mara okubanga ofunye takalyo Ever Right igenda nakubanga kuyambako okukubira mapu ya maka gewetaga okubanga ozimba okitegedde bajja kukubira pulani eya maka gewetaga buli kimu kyonna kitambule bulungi walo mikwano gyaffe abali eyo oyayana kubanga ofuna kyapa kya ttaka lino tumanyi wootandikira tumanyi gye bigwera Ever Right ebawadde omukisa ebiringa bayamba akwogatta n'emikwano gyaffe abagala ofuna ebya transfer n'ebiringa ebyo aba Ever Right be bayina waka ku nsonga eyo tuvudde waawo tuvuddewo n'olwekyo katutambule mukwano gwange aba Ever Right bakubire obagambe nti nannyini waka bwatyo nno yaadumidde abasajja ab'eggwanga erya Ukraine nga tebalina yenna gwe beebuuzizzaako bakedde kuba nti bakola ennumba ez'omutawaana ku ggwanga erya Russian Federation mwe batuukidde okuba nga bakuba oil depot namba. Bino bibadde mu kitundu ekimanyiddwa nga Kursky nga kye kimu ku bitundu ebikola eggwanga erya Russia nga bw'oba ovudde eno mu maserengeta by'otuukiramu nga bw'ova mu Ukraine n'oyingira ekitundu ekya Belgorod n'oyingira ekya Kursky n'ebitundu gamba nga Brinyansk naye leero balumbye Kursky era nga gavana bamita Roman Starovoit avuddeyo Governor Roman Starovoit avuddeyo n'atuuka okubanga yennyamira nnyo olwa kino ekibaddewo n'agamba nti akaseera katuuse gavumenti y'eggwanga erya Russia okutandika okubanga erowooza ku kiki ekirina okubanga kikolebwa ekyenkomeredde okuba ku nsolobotto abasajja bano ab'eggwanga lya Ukraine abakola ennumba ezitatadde munnange ku ggwanga eryo erya Russian Federation. Amawulire gagamba abasajja bakulu bano basobodde okutagitinga oil facility mu bitundu bino ebye Kursky naye nga beeyambisizza drone ezo ze zibayambyeko okubanga bagusa mission ye mukwano gwange egyowulira okusira ku governor owa Kursky Roman Starovoit atubuulidde ale Monday morning nti kituufu abayaaye bano batyo nno omulimu guno we bagukoze ne basalawo okugamba nti lekaka bakyankalanyemuko ku ggwanga erya Russian Federation okusira ku preliminary reports ezivaayo azigamba nti obulumbaganyi buno bubadde ku nkingi z'ekibuga kino ekyesudde kilomitaazi 450 okuva mu maserengeta g'ekibuga Moscow nti bw'ova mu kibuga Moscow ekya Russia ojja kukkirira kilomitaazi 450 olyoke otuuke e Kursky wano abasajja ba Ukraine gye balumbye wabula nga bagamba nti omukisa gubadde gw'amaanyi nti tewali muntu yenna yadde alumiziddwa mu bulumbaganyi buno era n'agamba bonga abasajja ab'omukono gwa mateeka ne special services babadde batuuse bukubirire mangu mbirombiro ogezaako okulaba nga bataasa ku buli yenna ayinza okuba nga abadde afunye obuvune mwene embeera mu bufunze betwogerako aba special services mwe muli bano abazimya moto basajja bakulu aba fire brigade abayina okuzikiza omuliro bonna bazze bazze ne beeyiwa wano ambulance zireeteddwa kwegamba nti buli omu yenna alina omulimu gw'asobola okuba nti akola okutaasa eddunia
bayesombye ne bajja wano okulaba kye basobola okubanga bakola. Telegram channels ez'enjawulo zipostinze bu video naye nga ziraga a large fire akwegamba omuliro omuzito. Babadde bawuli ku omuliro omuzito oguvudde mbulumbaganye buno. Waliwo amawulire ge bayita Baza News gano nno channel namba bagambye 100 ton fuel tank was on fire. Waliwo ekyombo kino nno nga bakugamba nti kyatani kikumi kiramba naye nga kikutte omuliro. Kyempita ekyombo kiba kimotoka, ekimotoka kino ebimu ku bitambuza amafuta era nga batuwulidde nti omulimu abazimya mooto gwe wabadde basinga okuba nagwo gubadde gwagezaako okulaba nga bazikira omuliro ogwo ogubadde ku kimotoka. Ebifo bino ebyo Kursky ojja kwesanga ebikolebwamu obulumbaganye naye nga buno bubadde bukyasembyeyo okolebwa ku basajja ab'eggwanga lya Russia naddala nga Ukraine eruubirira energy facilities. Anti kankujjukize teweerabira nti n'omwaka ogwayita bwekityo bwe kyali Ukraine bululaba nga Russia eyitiriza nnyo okubanga ekuba amafuta gaabwe naye tuuka okubanga ekuba energy facilities zaabwe nabo kye bakola ab'eggwanga erya Ukraine batu andika kunonya energy facilities nti wabanga omusajja atukubidde katugeza masanyalaze olwo ne Ukraine etandika okubanga enonya masanyalaze ageggwangalira Russia wegali waya ne batuuka okubanga bazikuba kuba kati naku zino zonna Russia bwe baddenge yise gali mu kibuga Kiyevu Karikivu n'ebitundu ebirala ebadde rekanga masanyalaze gavuddeko era nga basajja bakulu nga batandise n'okubanga bakaba olw'obunnyogovu obw'amaanyi oba bumaze okubanga bwesomba ate nga ne bbugumu ate bayinaye balifuna awatali masannyalaze. Omwezi gwe twakubye mabigo gwa January drone yakozeseddwa era okubanga bakuba oil refinery mu kitundu kye bayita Yaroselawe ekyo kiri munda mu ggwanga lya Russia. Era omwezi ogwa January omwaka guno gwennyini gwabadde bwe gutyo gutandika nakyo gas processing terminal ng'eddukanyizibwa aba Novateke mu kitundu kye bayita Usiluga. Eno nayo yatuuka okubanga bwete mukwano gwange Erumbye w'abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Ebitundu by'eggwanga erya Russia ebiri ku booda n'eggwanga lya Ukraine bibadde bikolebwako mukwano gwange obuzinduukirize era nga gib'emizinga bibeere bikompola kabubeere bu drone byonna ibadde bisindikibwa mu maserengeta ag'eggwanga lya Russia emirundi egiwereddeko ddala ne batuuka n'okubanga battirayo wamu n'okubanga lwakiri bakosa obulamu bw'abannansi ba Russia. Kati nno kutegeeza ekibuga ekimanyiddwa nga Belgorode kye kikyasinze okubanga lwakiri kitwalibwa akugamba nga bakitwala entatinda kubanga tekyogenda okwesanga nga kiri ddala ku bitundu eby'okumwanjo Ukraine byesobola okubanga bweti eyanguyirwa okubanga ebituukamu n'ebeera nga ebaako ne kyekola ekiba kisobola okubanga kikoseza ddala abasajja b'eggwanga erya Russian Federation. Y'ensonga lwaki nti nsaanidde okuba nti nkusiima olw'okutugoberera atanna subscribe bingane kubiriza nobera nga wirwanako nokikola ekyo bwe kiba kiwedde oluvannyuma n'otuuka okubanga okiyalinga Mukama Katonda akuume.